Okulima pamba, okulunda ebyennyanja n'embizzi bye bimu ku biyimirizaawo abeeruuka mu Busoga. Ku mulundi guno tutunuulidde nnyo bye taasobola kusaako sira ku mulundi ogwayita olw'ekyuma ekisunsula pamba ne kimukolamu ebyamaguzi eby'enjawulo okuba nti kibali kumpi kye kimu ku bibasikiriza okumulima beefunire ku nsimbi. Kiro ya pamba bw'eba ng'etandise tutandikira ku kiro 17 buli kiro. Eba ng'eninye yajja paka 12 n'okuswikawo. Kale wolima yike namba nofuna mu 15 ojja okubona ng'otayimu zinzeemu ng'oli kufuna sente edisobola okukubeesaawo n'okusomesa omwana. Olukungula bw'otya akatale kabeerawo n'obeera ng'oli mukyalo oba ekiri diipu for example ng'oba ikumbyanga eyo emmotoka esobola okujja ne bapima pamba oyo ne bakuweerawo sente z'omukaaka. Ettaka eggimu n'embeera y'obudde ennungi nabyo bikoze kinene okusikiriza abatuuze okweyonera okulima. Bw'oba ng'ozira eddagala lifugera akacupa bajinaazi basobola okutuyamba batuweera ku 35 buli kacupa akafuweera yiika enamba olina okufuwa enfuwa ngaayo 4 ku 5. Owapamba afuna nnyo okusinga ebikajjo kubanga koto nono golaba sizoni mu mwaka dukolamu sizoni bisi sizoni kati koto ni wano okukula myezi 4 kati ngendo yiika osobola kugiryamu sente ziri waggulu wa miliyoni. Bano era batubulidde engeri gye balimamu pamba n'engeri gy'oyinza okumufunamu ennyo. Kyetaagisa walima futi line ku line 2 kikolo ku kikolo walima wasimba futi ndala ku ndala kyokka ekikolo olina supposed kulekamu ekikolo kirala. Muyike enamba osobola okufunamu ng'olimye bulungi wafuweera bulungi ofunamu ekiro 15 okujja mu maiso. Kuno kwe bongera okulunda ebyennyanja n'embizzi ekibafudde ab'enjawulo mu bitundu bya Busoga. Ebyennyanja nabyo babirunda mu bungi era abasuubuzi okuva eyiganga Jinja, Kampala n'ebitundu ebirala beeyunirayo nnyo. Ebyennyanja bino ebyemale wetubigula ng'okaguze nga kato akamu kebakokuzuza shiringi 4 okirondera emyezi 8 n'okijja mu luusi nga bw'oba ng'olisiza bulungi ng'ekimu nga kiri mu kiro 2 oba kiri 4 ng'olisiza bulungi. Ekimu ku bibasoomooza y'ebbeeyi y'emmere y'ebyennyanja eyeekanamye. N'abalunzi b'embizzi batubulidde nti okulunda bagufula mulimu era bingi bye bafunye nga we twogerere ne n'obulungi egula akakadde n'okusingawo. Bateyanja okwagala obuto bw'emitwalo 5-5 kakati ne ziddako n'ozirunda ne baleze emitwalo 10. Abasuubuzi baazo okuva mu bitundu bya Kampala n'awalala bakera kuzinoonyaayo. Ngene enume bampamu 5-5. Emmwanyi nazo tebazisudde muguluka nga ku luno tukulaze omu ku balimi ayina yiika 40. Kati bwe nfuuwira wano oluddako nkozesa nkumbi, oluddako nkozesa luso. Bwentyo. Ategeezezza nti mu kiseera kino waliwo akawuka akakaza emmwanyi nga katandikira ku kikolo n'amakoola n'asaba bekikwatako okubayamba. Kibuuka Lumo yakusakidde eggulu lino ku Rabukedde TV Agafuna.